okusinza okw'okulamaga ku kigwa ky'abajulizi abakristaayo nakiyanja kukulembeddwamu ssaabaloyizi w'ekanisa ya yuganda Dr. samuel steven kazimba mugalu ng'ayambibwako omulobizi w'ennamirembe ribafos koluwalira wetabyeko abantu balobatuddala nga ebikongo okuva mu gavumenti ya wakati bikulembeddwa mu supiika rebecka kadaga akiikiridde pulezidenti y mu7eni nmplawa gavumenti ruthn sentm ministaebyentabulair jenedward atumbamala n'abalala okusinza kwakkiriziddwako abantu 4ka olw'ekirwadde kya covid-19 supiika kadaga n'abagenyi abayi tebasose kulambuzibwa enkuluakola neitukiddwako mu kifo kino naddala eddimu ly'okuzimba e kaddiizo ly'ebisigala by'abajulizi ba uganda ne pulani y'ebizimbi byekaddiizo erigenda

okusinza kutambulidde ku mulamu okugamba nti obumu wakati mu kusomoozebwa n'okuyiganyizibwa nga ku mulundi guno bateekedde mu weema ebbaliw'e kanisa ekifo awatulibwo abakrisitaayo ne ku luzilwa mu kajanga awabawa okwatiridde ku mulundi guno wabadde wakalu saabalabiriza akuutidde bannayuganda okubeera obumu n'okweyagaliza nga balabira ku bajulizi ba yuganda kiyambe eggwanga n'e kanisa okulaakulana tubeere bume nga tuwanyisa enguzi ekudde ejjembe mu uganda ubeere bumu nga tulwanyisa ekirwadde kya covid kino tetudda mabega nga bw'olaba masiki bwe wangudde olutalo lwa lipusitiki kaakati sipiika kadaga asiimye omulimu ogukoleddwa okulaba nga ekifo kino kikulakulana n'asuubiza tiwakunga babaka ba paalamenti okwekolamu omulimu badduukirikawefu baono mu baka bwa pulezidenti bwaasomiye asiimie ekanisa ya uganda olw'omulimu gwekozemu bannauganda n'asuubiza nti gavumenti yakwongera okuwagira emirimu gye kanisa omulabizi w'emikono gyemswilriamusebaggala ne purezidenti wa mothers union mu uganda dtr ruth senyonyi nawo boogedde kulamagaku omwaka guno ti banaye waliwo ebintu byetugulumiza ng'ebintu ebikulu naye mukama omulundi gweomwaka guno atugamba mufe ku mulamwa muve ku birala bye tugenda tuteekawo wana olunaku luno lwali lufuuselwa byanfuna nga weesanga nga abantu bali mu kutunda buli omu alwetegekera ng'ayagala kulukozesanga bisinesi de naye omwaka guno agamba nti mulina okunsinza mu mwoyo ne mu mazima okujjukira abantu kyebayitamu kyekisinga obukulu tuyigamuki tinaffe tuyinza okuba nga tuyitamu kubonaabonokwenjawulo tuyitamukubonaabonoosanga mu maka osanga bisinesi zaffe tezijja kubaawo naye abantu abo bayimirira wabula ba bannabisinesi bategeza nti olwawi tubibatambulidde bulungi okwawukanako nebwegubeera bulijjo obuddenga buno sabisi obanga ewedde wesanga nga ekifo kino kyonakonakyona twenda naweesa kigere ekitabaddewo ku mulundi guno olwekirwadde kino egwanga lyaffe naye nga tukkiriza katonda na byonnanabyonna byonna byejja kuggwa aduan baale bwanika yaakusaka dde golno oku lwa bukedde tvi